tubalamwisa ino banyabo ni basebo nenda bwa bategeza abasoga okuva Busoga yeva paka nijekanga ndi wano wa mama Musoga wano ku Kaliro Road Kiwa Kiwa munanga atunda ebizigo ebirungi banyabo ni baseba abamasaluni abali eyo oli wa Kaliro oli wa Bugweri oli wa Mayuge oli wa Idudi oli wa Luko oli kwetaaga okusubula ebizigo ebirungi dano wa mama Musoga Kaliro Road ngo wa Kiwa Kiwa akuwa ebizigo ebirungi balina oil owenda ulo balina ebizigo products edenda ulo oyenda ina wakungalo oyenda lipstick oyenda pampa dabana oyenda muliteiro oyenda mu wolosero mama Musoga akuwa ekintu ekirungi so tuboneka okubanga tuidawo tufune ekizigo ekirungi hajja kyatuwa ebintu tube jobona atunda obuviri oyenda mu mbeja oyenda abuja oyenda buli kika kyamviri kino wa mama Musoga wano munange aba akikutusako oyenda wigi enungi sobola okuta ku mutwe gojja mu mikolo ema abakyalo omutenda byabasibasiba subira mu kubona obuviri obulungi asuubuza byaguza n'obwali tairo so tuboneka okubanga tuidana wa mama Musoga oba omukubira ku kuisimu ku namba eyeri ku screen wamukubira wakola order mukodi mama Musoga ndikwetaaga ebizigo bya moviti ndikwetaaga vaseline ndikwetaaga ebya moviti ebyo kukola ebintu Musoga Junior so mujja kubanga mufunayo kintu ekirungi ino waneno tujja kubaniriza nga mukikoze bulungi ino